Waniriza nate ku Ugandan Kitchen. Lero tugenda kubeera nga tukola sandwich bread from scratch. Tugenda kubanga tukola omugati guno tugwe bakingire ate tumali tubeere nga tugukola mu sandwich for breakfast oba brunch. So nsabo subscribing tanaba kubanga subscribing ku Ugandan Kitchen, liking, sharing and leave a comment below. Omugati guno tetugenda kubanga tukozesa matate mulimu magi. So mwangu nnyo gwa kubeera nga omuntu okola tetugenda kubeera nga this time round tukozesa instant dry yeast. So nkusaba subscribing, liking, sharing, tuwerabira kubeera ng'onyiga kade kubeera ng'otaninga on notifications obere notified wemba nga postinze video empya gyendi ku Instagram Ugandan Kitchen, ku TikTok Ugandan Kitchen ne ku YouTube Ugandan Kitchen bwotyo nga bwolaba. So beera ng'o liking, sharing, subscribing, sharing with your family and friends tubeere nga tutandika okubeera nga tubekinga omugati guno. So beera ng'ofuna bawel muno obeere ng'ogattamu akaglass kamu ak'amazzi agali warm. Oli waddemba okubeera ng'okozesa eglaasi yonna ey'enjawulo okusinziira glass ki gye wandyetaaze oba eri gwe ayagala okubeera ngo adjustinga recipe eno. Oluvannyuma ngenda maaso n'embeera nga nkozesa oyo instant dry yeast ye gwe tukozesezza. Mpimye jiiko emu n'ekitundu eya yeast oyo ne ngenda maaso n'embeera nga ngattamu omunnyo bulungi nnyo ne ngattamu ne sukaali ejiiko bbiri n'ekitundu bw'otyo nga bw'olaba. Tubeera nga tugenda maaso ne tugattamu butto ono agenda kubeera nga ayamba omugati guno okubeera nga gustretchinga bulungi nnyo. Sukaali abeera nga ayamba of course okubeera nga ateekamuko akakawoomerera, and because tukozeseza instant yeast ono immediately okubeera nga otabulamu bino byonna obikola n'otabula mu bawel omulundi gumu n'obeera nga right away otandika okubeera nga ogattamu eŋŋano. So wano dissolving okumakinga sure nti no sukaali n'omunnyo byonna bidissolvinze n'ogenda maaso right away okubeera nga kati ogattamu eŋŋano. Bwe tubeera nga tukozeseza dry yeast kiba kitegeeza nti tumulinda n'amala okubeera nga reactinga oba n'amala okubeera nga dissolvinga before nga tetunaba kubeera nga tugattamu ŋŋano. Naye bwe tubeera nga tukozeseza instant yeast ye osobolera ddala okubeera nga otabulamu bulungi nnyo n'obeera nga right away adingiramu eŋŋano n'ogenda maaso okubeera nga omixinga oba okubeera nga okanda okuba nga ofominga ddo. Bw'otyo nga bw'olaba eŋŋano oba ogikozesa omakinga sure nti yonna togiyiwaamu omulundi gumu, ogiyiwamu mu bits nga bw'ogenda omixinga bulungi nnyo. W'olaba nga waliwo obwetaavu bw'okubeera nga oyongeramu eŋŋano okusinziira mixture yo bw'eba efaanana, then ng'olyoka ogenda maaso okubeera nga oyongeramu. So otandika okubeera ng'okanda paka ng'ofunye soft dough ng'estretchinga bulungi nnyo ng'eri soft ate nga tekwatira mu ngalo nga ne wansi wennyini oba w'okandidde testiikingawo oba nga tekwatirawo. To my returning subscribers neeyanzizza nnyo neeyanzege okubeera nga mukyekuumidde ku Ugandan Kitchen, kitegeeza kinene nnyo gye ndi. Mwebale kubeera nga musubscribinga, mulikinga, musharinga, mubeera nga murecommendinga videos zino eri bannammwe abalala. Mwebale nnyo, mwebaye ddala. And if it is your first time on the channel, nkwaniriza naawe nkusaba obeere ng'osubscribinga tonaba kuba ng'osubscribinga, likinga, sharinga for more lit videos. Towerabira kubeera ng'onyiga kade kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified bwe mbeera nga nina video empya yonna gye ntaddeyo ku YouTube channel yange. So bw'otyo nga bw'olaba oluvannyuma nga dough yaffe eri soft bulungi nnyo tekyakwatira mu ngalo, olaba nga ne w'okandidde wennyini tekyalabikirawo like tekyakwatirawo. At this rate obeera ng'ogirollinga mu bowl bw'otyo nga bw'olaba n'obeera nga kati ogizzaamu mu bawel bulungi nnyo. Kuno osobola okubeera ng'oglisingako ko ne butto, kino kiyambe okubeera ng'eŋŋano tekwatira kuli eri ku bawel n'ogireka restinga okumala essaawa ng'emu ku bbiri. Wano meanwhile ng'eŋŋano bw'eri mu kubeera ng'ezimba, ngenda maaso n'embeera nga nfuna paani zino ze ngenda okubeera nga mbekingiramu emigaati. Ngenda kubeera nga nkola loaf bw'otyo nga bw'olaba. So these are loaf pans ze mbeera nga ngilisingamuko. Osobola okubeera ng'okozesa ku butto oba butter n'omala oluvannyuma n'obeera nga ogattamuko n'odustinga n'eŋŋano. Genda maaso oluvannyuma nga eŋŋano yo emaze okuzimba. Eŋŋano eno teyeetaaga kubeera nga ogirinda kumala ssaawa nnamba. For as long as kitchen yo ebadde like erimu ebbugumu erimala, at times eŋŋano eno emanyi okubeera nga ezimba even before ssaawa emu. So just kasita ebeerwa yizinze oba nebeera nga eddabo linze mu size, kiba kitegeeza awo giggyeeyo otandika okubeera nga oddamu ogikandemu bulungi nnyo bw'otyo nga bw'olaba. Oli waddemba okubeera nga ddo yonna nga bw'ogikoze ogikolamu omugaati oba okubeera ng'ojjawuzaamu accordingly okusinziira ku pans ez'enjawulo
zoyina zoba ogenda okubeera nga obekingiramu omugaati. Bwotyo nga bwolaba oluvannyuma lw'okuba nga ogikanzeemu. Meanwhile wano tutandika kati okubeera nga tuheatinga oven at 180 degrees Celsius mwe tugenda okubeera nga tubekingira omugaati guno. Era obeera nga ogiroolinga bulungi nnyo n'olyoka otandika okubeera nga ogifoldinga bwotyo nga bwolaba. So nkusaba osubscribinga tanaba kuba nga osubscribinga ku Ugandan Kitchen, likinga, sharinga and leave a comment. Ogiroolinga bulungi nnyo bwotyo omakinga sure nti eno ku sides okwasaayo bulungi nnyo omugaati guno we gubeera nga guli mu kubeera nga guli mu kuresting oba nga guli mu kubekinga guleme kubeera nga ate gusumulukukayo. So makinga sure nti ezo ends ozinyweza bulungi nnyo ne zibeera nga zeekutte bulungi nnyo guleme kubeera nga ate gukakkana gusumulukuseeyo bwotyo nga bwolaba. Oluvannyuma n'obeera nga oguteeka mu pan gye wamaze dda okubeera nga ogiliisinga, oba osobola okubeera nga mu pan muno wataddemu parchment paper oba gye tuyita baking paper. N'ogenda maaso era n'obeera nga ogunyigaanyigako kuli eri gusobola okubeera nga gulinganga gwonna ogujja mu pan bulungi nnyo oba ogufitinga mu pan bulungi nnyo. Then tugenda kubeera nga tugubikkako kitchen towel oba paper towel okubeera nga oguleka gubeere nga guwummulamu okumala eddakiika 2 ku 3 guddemu buto okubeera nga guzimba bwotyo nga bwolaba. Era ne tugenda maaso n'eno ddo yaffe endala ey'okubiri. Jjukira tugenda kubeera nga tukola loaf pans zino 2 bwotyo nga bwolaba. So nkusaba obeere nga osubscribinga ku Ugandan Kitchen for more lit videos. Kaseera kaluwummula, abaana bagenda kubeera nga beetaaga these skills okubeera nga obaako by'obasomesa. Osobola okubeera nga bateerako Ugandan Kitchen YouTube channel ne babeera nga bekkaanya videos ez'enjawulo. Nina video eza daddies, eza snacks ez'enjawulo nga cookies, bagia, soya, okubeera nga okola empogola, okubeera nga okola ice. So bino byonna bintu bya njawulo by'osobola okubeera nga obenefitinga n'abaana n'oba providingira ingredients bo ne babeera nga babyekolera ewaka. So oluvannyuma ng'omugaati gwaffe gumaze okuba nga guddamu ne guzimba, tugenda kubeera nga kati tugubekinga mu oven okumala eddakiika 25 ku 3 era within no time gubeera nga guli ready. Omakinga sure nti togubekinga kumala kaseera kanene nnyo because gusobolera ddala okubeera nga gudryinga ate kye tutaagala. Sandwich bread erina kubeera nga eri soft nga teringanga this other stale bread. So bwotyo nga bwolaba tubeera nga kati oguleka ne gubeera nga gukuulinga n'ogubrashingako kuli eri ne butter okubeera nga guvaayo nga gushininga bulungi nnyo bwotyo nga bwolaba. N'ogenda maaso okubeera nga oguslicinga slices okusinzira ze weetaaze, n'obeera nga oguadingako jam, n'obeera nga ogattako ekipooli, n'obeera nga ogattako hummus, n'obeera nga ogulya mu ngeri yonna gy'oba osazeewo okubeera nga gwenjoyingamu ne famire yo, era obeera nga oguslicinga n'obeera nga ogukolamu sandwich ez'enjawulo nga bwe tugenda okubeera nga tukola club sandwich oba chicken sandwich. So bwotyo nga bwolaba nkusaba osubscribinge ate naba kuba nga osubscribinga ku Ugandan Kitchen, likinga, sharinga and leave a comment. Omugaati guno gulastinga okumalira ddala akaseera akawera because ingredients ze twakozesezza temuliimu mata, temuliimu magi, ate ng'ebyo buli w'obigatta mu mugaati byeyimu kubikendeeza obulamu oba obuwangaazi bw'omugaati. So bwotyo nga bwolaba omugaati guli perfectly baked. So kati oli waddembe okubeera nga ogusalamu slices ez'enjawulo n'obeera ng'okolamu sandwich, n'obeera ng'ogwenjoyinga ng'ogasseeko jam, ogasseeko ekipooli, ogasseeko a blue band, kyonna ky'oba osazeewo okubeera nga ogattako. So katugenda maaso tubeere nga tetukola ku chicken sandwich oba club sandwich. So bwotyo nga bwolaba nfunye vegetables zino ze nasazeewo okubeera nga nkozesa. Tulinamu cucumber, ennyaanya, akatungulu ne coriander. Bino byonna beera ng'obisalaasala oba obidayisinge, oluvannyuma obeere ng'obigatta mu bowl. Then mbeera nga nfuna enkoko eno nabadde ngenze out, so nebeera nga yasigaddewo nengamba lwaki mba sigikolamu sandwich. So beera nga nayo ogisalaasala mu pieces entonotono, oba osobola okubeera nga ewaka obadde oyinawo already enkoko gye wabadde wafumbye, n'obeera ng'oggyamu ekifinga kimu n'obeera ng'okisalaasala mu bu pieces obutonotono. Ngenda maaso nembeera nga squeezingiramuko lemon juice from 1 lemon bwotyo nga bwolaba, naye tumugattemu muneeno. Oluvannyuma genda maaso mbeere nga spicinga. Wano nakozesezza black pepper ne ku munnyo. Sandwich ekolebwa ebintu bisatu: okubeera nga oyina omugaati, okubeera nga oyina filling oba ennyama oba nkoko oba ekintu ekyenjawulo ky'ogenda okubeera protein gy'ogenda okubeera ng'okozesa. Oluvannyuma obeera nga ofunako spread nga bw'olaba nti either mayonnaise
mayonnaise oba okozeseza jam oba okozeseza hummus ebintu bwe bityo ebibeera nga bi elevatinga sandwich yo bibeera nga bigiteeka ku the next level n'obeera nga olya sandwich ng'eri juice bulungi nnyo ng'erina vegetables eziri fresh ng'erinamu protein n'obeera ng'ogyenjoyinga bulungi nnyo nkusaba subscribing like nga sharing so ngenda maaso n'embeera nga muno ngattamu mayonnaise n'embeera nga ngattamu ne plain yogurt okubeera nga holdinga bulungi nnyo the rest of these other ingredients zonna ze tubeera nga tukozeseza bwotyo nga bwolaba oluvannyuma mbeera nga nfuna omugaati slices zino ze twaslicinze ne tubeera nga tuzisalako eno ku edges okubeera nga tujjako that other part kino kyenkola eno gye bayita breakfast sandwich bweti bwebeera efaanana nti ofuna omugaati n'obeera nga ogusalako ku edges eno n'okubeera nga ojjako that other part oluvannyuma n'obeera nga ofunayo any other spread gy'obeera nga okozesa nakozeseza tomato sauce ne Dijon mustard Dijon yono owa yellow n'embeera nga eno nayo ngispreadingako kuli eri ku slices z'omugaati bino bibeera nga oyamba okubeera nga omuntu buli bite yonna yonna gy'akuba ku sandwich yo afuna this taste from the tomato sauce ate n'abeera nga enjoyinga ne Dijon mustard so wano tubeera nga tuleeta feeling yaffe erimu protein erimu vegetables erimu ne other sauce ze twakozesezza n'obeera nga bino byonna obi addingako bulungi nnyo kuli eri just like that nga sandwich yo obeera nga ogimaze osobola okulaba nti eno breakfast sandwich ebeera so simple ebeera so neat kabeera so nga like nga kafaana bulungi just mugaati bwotyo nga bwogulaba nga you are good to go so I hope you like the video subscribing liking sharing and leave a comment era osobola ddala ogenda maaso n'obeera nga grilling omugaati gwo guno ne gu browningako n'obeera nga addingamu the rest of your other filling gy'oba wasazeewo okubeera nga okozesa n'obeera nga brunch yo eri ready okubeera nga ogye enjoyinga ne family yo until next time like share and subscribe thanks for watching.